Uganda ngagga naye ekiriwo mismanagement ya sente ni problem kati ekibugo president ekibuga yakwade sentiment yakambe baba weyo billion ekibuga kyegwanga ye state house ya 7 billion meka supplementary ya 7230 omuntu omu Museveni asaba bilioni 2 mwasatu ere kibuga kyegwanga akiwa bumbi mukaga muba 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 kwegaba sikya bano batutusi kyo mukaga butono olumu okwera mugwanga liwe bujjo abantu abali mugwanga lino baba aki singa mwe namusenguka waki ni mugenda ke Kongo ne mutuleka mwa batono tono yi yaliwa kitu omuntu omwasa bidda makaga state house obumbi biri mwasatu andi mu state house na ye kibuga kyegwanga akiwa just well of fair, well of fair, my chicken. No, Mukacha, you know, Mukacha, you change at Chibra Waka. My idea, them way out, and I've been coming down a foot. Hey, now yet you got your bunga, Chiramba, and Chabi or Bumbi Mukaga. Kuzibikira Nebo dibikire ekituli ogenda okweka ngate wali stretch endale liko lino jikolera bukozi omuntu omwama kaga state house nagasabira obumbi 2 mwasa Kampala ekibuga ekiramba ekyegwanga kyona akiwo obumbi mukaga nemukuba munga niyo otemukuba munga lwanga nga abachikulira baba je bali kuti chakati ze bade nkugamba nti muganyo okutegeera lwaki Uganda efanana nga bwefanana Uganda efanana nga bwefanana si lwa kuba nti sente teziriiwo. Naye mwe mwakkiriza buli kintu kyonna kiyingizaamu mwami Museveni n'abantu baabo olubatu. Kimbe batutte sente zaffe ez'eggwanga. Kati njagala kuba twagambanga abantu emabegako eri nga mukuba mu ngalo. President Museveni yalinga atambula mu bitundu bya Uganda bamuyitanga Ssaabalwanyi. Ebabuuza Ssaabalwanyi alwana naki? Kituufu. Tezina wangu. Tezimtezina kuata sente za gwanga nozitwale Kongo, esente ze gwanga nogende Sudani olwana entalo, esente za gwanga nozikwata oli mwangolo olwana entalo. Kirecho kuzimba Kongo lugudo chawele mokutegera. No kwe Kongo zimba yote lugudo nga ne chibuga che gwanga. Yalabanga walu bana yuganda bajyo twala ebi amabuzi. Bani gani? Bale yuganda bajye ebyo gatwa. These are the same people bano benyi balina contracts zawe Kongo. Na baje kugorodi wawe na mchi omanyi sente Kongo zetu banja lwababbi ababbi. Luli batu anje tulio ni mwenda. Ziliza zetu echaso kumsangwa tukamu. Hey. E tulio ni mwenda. Ani agendo zisasula. Mwami Museveni agenda tunda ndezo zisasula. Mwami Museveni ayogera ko na gama. Na mwami kaka uyasasula ko kubanja. Eh basasula ko. Eh. Eh labo abamu temwewunya lwaki tulina deficit mu services. Yasasula kwa kubanja ya Kongo nga IMF mugambi seru Uganda sasula mangu sentezo ya kwe kuita wano sekedi ya mwita ina mwita na mga sebo mkwe gaidi denyo taataka kwa ata kusuluwano neka antanike nukola makuwe Kongo bano beba fu wanuwa beba fu wanuwa Uganda beba fu yuku mwiri mwiri yuku ati kukwe siri mu okuga manchu kula makuwe Kongo tichite gejanti ya kula limu nga bola bana wakati bana Uganda abangeno kujia gunja e Kongo yonizamu ya abantu bola bawa na abasa banti mutukole ya makubo ge Kongo tutuwala yu gunja ukunonjeza kwa laka mtile vunji baikubo bali yeta hati bani bani ukunonjeza kwa bani these are the same people abatua abajaye kurodi wawe Kongo ababa Kongo ne tusasura mkugambia tuchaba njiwa sente za ababe Kongo na ye mwami Museveni alina powers yali akutena akugaranti gundi ne gundi mulete mwabe Kongo tusasure era profesa kuko batade kwa msolo basasuri the same people so kakati bwe muba mwogera ekimanyi era tuli bubi tukyali bubi kubanga so many people are still sleeping twagamba mukulu Museveni nti neggwanga si makago linegwanga si kampuniyo ne bwe mbanze mubaka wa parliament wali mu parliament si makagange parliament mwembeera oba kampuni yange naye abantu babalese ebirowoozo byabwe mbiwuliriza kati njagala kukuwa ekyokulabirako kitono nnyo omanyi golo lyava mu Uganda obugaggo obumuli sente nga tufuna gold waffe avamu obukadde atutwala obukadde bwa dola kibumeka bwagamba mu kinaana mu buli bitaano $500 million obuva mu golo lyabaani abali wali babuuza nti sente z'omusolo tutuna gye tugula anti tebaliwa musolo omanyi banyini golo lyoyo gende ekasanda wali ekamalembe ekimanyi weewe olaba aba musima eno bali kuwa abo baati tukulina leero owa golo lya owa golo lya atwala
ndasa sio na mzolo na kwato omuntu omubi omunene osoka kwata batono anze kakati kakati fete tuga na kwata mubi yena na ye muawulenga o diversion no kwata ababi zina kubulira mu Uganda tewali akusobola kwata ababi kubanga ababi tebasola kwata ababi banawe uliko kwata kabo otabota Museveni yali yabiyekera yabali mu kati kati kwenze nkugambye enti mu Uganda temuli asobola kwata mubi kubanga obubi kati sekali kya era gwe gwena notunuli ebisere bisinga mugerere mulaba basajja banonga bafudde bubaba bafudde nga babateeka mu byelikopote kololo twale mirambo gyabwe musike yo gye bava gwe mutandika okulaba nte bali muzise mu lujja anti kyenkubanga musike mubategere batwala mu byelikopote wanukolo gwe kyenkubuja gwe nga abeera mu Uganda gwe wachi olowooza buli munene wa government afaafiira bweru wa ggwanga mudwaliro lyebweru ebyo kweli na malwaliro gawa nasi birungi abasawo bayinza okuba okugulirira abantu bankuba akaisa akatyama omukuru wa amajje omusomesa abo those are patriots of Uganda botunuli ya kyebafuna ono nalaba manyi obadde omugamba takubudde mwogera ku sente zaffe fe parliament batusala omusaala mwami Museveni omaika ti Museveni atekawo nga punching bag mulikyagira ne yekweka mu parliament e parliament batusala omusaala 5% lutubadde tufuna milioni mukaga ngomusaala ne bagusala ko 5% bachilaburi de luna labo wa mauri yanga wandiko wa new vision nga gamba mbu MP secretary the city to increase their salary lesi ndalaba wa mauri yanga wandika MP secretary the city to reduce their salary sina kusala omusala kwa mwemu chini kuliko chimamu yegerekero omusala nenda kugabe watu sa zo musala muje kutulera mugwedi ah tetutia Wao mwa mwa ne kubanga kubango abantu akugamba uno mukuru mwa Museveni akugamba mu parliament ye kizibu kyegwanga parliament ye kizibu kyegwanga mwa Museveni mwenyini ye kizibu kyegwanga expenditure zanya bali vinga mulakizale kati olwale lya isaba bakabafa pa parliament nzemba kirizani bagenda okuliza president kubanga benale kololo kololo ze silamu bakagwe mvumira genda nga uliza president we ngana ange bwengeri wa president wange chakulanyi sira ba mtu wacha ba afunye teka na mtaliika kakati bwo bogenze ngo singa na babaka baba parliament bakwade biwozo nti sibo mwami Museveni kendeza kukweja na byakoli mtobera mu America otambula ne moto kankaga kati mwami Museveni yene mutabani we bokabe bakirizwa kula campaign omutabani ali mu Western Uganda mukimanyi agamba mutata amutumye mbukimanyi mbu atambuze projects ne tata alieno audisa ba munoza ni Uganda mbu alwanyisa bwavu bwa plantize for the last 4 days wagala kakati geno kwa mu KMK ayole we police anti njagala mkuru Museveni ayole mutabani we a police yeyola baba siwe kaba ayola mutabani wa mkuru ngaze yo ngawo ayola nyanzi numba maguru noga kutula nawo wayode onalebo we buvuma onalebo suja ni leba mbanga majega mkwata. Niyo yo uza kutipa abayi kutipa suma baibuli. Ate etia. Yewa gambo yeliba gesi gesi gibi ya nabiyo msuma. Anti kakati. Olengo ito mkula jango yole. Kwa kakati mkugamba. Bwe mwa mutadeo politics. O injustice. Nge gwanga muli zimbi de ku injustice. So gaga gabo na mwe mwe dizo we gwanga. Emi mwe gwanga mwe mwe na mwe je diza. Banase baba vayo kukupa campaigning. Nga mwa kuwa atoba mwa tugumbula. Mwa ta. Nyumba yabo boji zimbye kumusingi gwa guruguru bo boji tadde kumusenyu kwanze nze ne bwabera mutabani wa Museveni nga kuba campaign ne bamuleka ne kyagula nyo muleka kuwe campaign ze naba bakaba parliament no bamuleka I don't have any problem with that naye gwo gambye nti gwe Museveni ne mutabani wa muhozi mwe mweka mulino tambula mugwanga sibo no mutabani bamwadde kimuloka kiringa kitoyi ne kyatambula nacho ne kongwa diye wadde kuwanga ino kusobozo abwe wat ngani akora nga is a serving military officer am officer baba sasula anti kati ne tulabene am officer mulala ataliko kwetolole gwanga ngaliko ne kimuloka kyatoyi kyatambula nacho naba mukuma musebo nabo baba yesije tugama njira nawo kati kimba denku gamba the diversion zezo nga zize please reduce luxuries okwejarabia olinaba ababaka ababibinja biwalondo kuwa magezi nenda guwagamba golitika habulwa towabulwa
Bonaba mera wali eliwe batibakuya mwa etibuhabuwa atikawa linga lugere anti oli etibuhabuwa ne mululimi lwa bagamba tekahaburwa akachi tawaburwa etibuhabuwa tawaburwa tawaburwa ne alonza aba wabuzi naba mera no mera ne district akati ona agenda kugamba tuna constituency ndala ze bagenda okuteka we aba wabuzi bagenda kwata omulingo gwa tuli na constituency ndala ze bagenda okuteka we mpya Yagana ziso neti ze kubulia ze kubulia bale se constituency 20 constituencies zibagendo teka uwa ezibagendo creating mu parliament muongele apa kama pale ndo yes 20 no siba abili bokka kubanga waliwo aba district waliwo na mochara mochara wa district nanga ne constituency kakati bo bango olaba banansi baliwo bali kukisenge obabini so musoro muyitirivu no teka wa magwa yote muli dagala nenga sente tuzi kuwa no teka we bitongole bya yunu rasmi ministry of works nenga makubo gonna mafu kwanse wali badde mtu kotogera wano mu Buganda kwati twaba wabulu omukuru we yava mu kalulu temauliranga bigambo temauliranga bigambo bya byebayogiranga abaseja nga tuvudde mu kalulu bagamba nganti walo tebagenda kuba ko kibatukolera kubati twadde bachogera yes ne tukiriza ne tugamba president abera wabona abakulonze na abatakulonze nzera sebo bonsanga nga limbaka parliament nze sobola goba mubaka wa parliament kuba ndi mubaka parliament ngobo mtu we nale mu ofisi yangu I am your leader ya detwano na kakati nyoro hicho sebo tugelewa honorable nyoro hicho sebo tusaba mkuru Museveni ya sabi zero tusaba mkuru Museveni kwanga lili bubi kuwa kuruo neba no Bano be waleta wana abeze gwanga obugagga bwe balina ne mukwata wana abasajja abo obugagga bwe bafulumize gwanga ebizimbe be bafukumule Dubai mwemwe wamono babagabira 15 nosa omusajja omukulu asitabye kugombola alinda kabuzi kabire vubi wangu musima yeno gabba government program ye karamu ya abantu baleke balinde ebuzi ebuzi ze baagala anti tetuganye tuganye in reality mwami Museveni amaze emyaka ana mu buyinza jejina wera jejina bwe wanyola byo program ye ekola Ndiyo ndagiyo tiyo programu waji teka o Bali serious ya kula Kwanze nango ngomu waka parliament Waka tebumpo mila Ngabantubo nabo itamu wa wanjaga Kamalo kubuza Mchalo wa wanjaga Mchibuga wa wanjaga Abali yewewe kwanga wa wanjaga Uriomwari bubi Nava furumio genda kucheo Bali yewe wa wanjaga Baga gambe nsia femuli jitereza Ditu kumewe waka Nenga kodula mparlament Wali mosu Kakati mwali mutegedero achi tumaze miaka 2 nga tulina governor wa banka tulina acting yali amyuka ya governor goroza wachi tubana governor president wetu anakula mwa mumwe wa baba waliola beyense beyaunga tulina governor yena Uganda ikakati bomuchala babingi egwanga tetambo ya banka kanzali wa bana abasajja tebali wake bagenda tulekera obuluvu bwabo tuyagala president afinge time eruna governor olaba governor abawa aline baziyola nenga taliwo kati choka mbaba yode nga nona aliwa alinga chisikirize chapo kati kugwa mwapurufi nizena mwapurufi nga mwenyini wamula mbusobozi na mula pa nenga chisikirize chapo echo bana tebali nake bagenda tulekera notuka mu kibuga kyali kibaita capital city yegwanga nga kyonna kifaane na bwekityo omusajja afuza abantu emyaka 40 nga basoma tebakyategerekeka abasoma babuuza abataasoma nti we tulagawanga n'abataasoma babuuza abasoma nti ate mu abasoma tubadde tulowooza mwe mulino tutegeerera